Nkakasizza olwaleero nti Shiba mulungi. Ebifaananyi bya Shiba we yali mu kuziika Nnaalongo AK47 byogeza munnange ate abantu obwama. Senga Acid avuddeyo n'akakasa n'agamba nti nno ebyaddala Shiba kalungi munnange ate byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako mu maaso awo. Kw'ossa ate munnange ate Pallaso n'abaana b'omugenzi munnange ate AK47 abaana ba Nnaalongo bano Pallaso yeeyongedde munnange ate okubalaga omukwano. Kaakati nno olunaku olwaleero abatutteko ko munnange ate awutu. Abatutteko awutu byonna ngenda kubeera nga mbikutuusaako maaso awo. Bampita Jaminati, sinza ku Jaminati Yugi. Shiba kalungi ayongedde munnange ate okwogeza abantu obwama. Nkakasizza olwaleero nti Shiba mulungi. Shiba mulungi. Olaba afaanana bw'atyo nga tataddeeko make-up, nga tali mu firuta. Naye bannange abantu abakwata abantu nga tebali mu firuta mubeera mufaaki, mubeera mwagala okujja abantu okubanafuya oba nga nammwe mwennyini abali omuvuma mumuvumira mu firuta. Bannange oluusi mulemezaamu bannammwe. Nze wamma Shiba banakwogerako birala oli mulungi lwakubanga I did not see anything wrong with that picture. The hair, wabadde mu kuziika. The face, the skin is smooth. You are beautiful. It's not aged. I was shocked. The face was looking younger. The problem is ekisige ebisige bye mugenda ne babawandiikako. Otherwise, you were looking beautiful, mama. Nobody should even tell you otherwise. Mutujjeeko akamanyi. Nze omuntu alinkwata nga siri mu firuta nja kutuma omuzadde. Ebifaananyi bino bitredinze nnyo okwetoolola. Kyova olaba Maama Pallaso yavumye ba tikitooka. Mukuta akafaananyi ka Shiba we yabadde ku lumbe lwa Nnaalongo mbu mubi waba tali mu firuta. Omukazi mulemeddeko. Shiba kalungi ne wataba mu firuta era asigala mulungi. Okitegere muve ku bantu Shiba kalungi era asigala mulungi ne wataba mu firuta. Omukazi mulemeddeko. Bannange lwaki mweyisa bubi? Gwovuma omusinga ki? Oyagala views. Yadde oba oli awo Shiba kalungi yali taliko munnange ate make-up, naye biragira ddala nti nno era stiiru Shiba kalungi munnange ate mubalagavu okukamalako obumazi. So Shiba kalungi nkuteereddeko n'akatambi akalala nga boogezako kalabaako. Abadde wali munnange ate jjukira nti nno brand ambassador okuva wali munnange ate Mowing App. Bw'atyo munnange ate bw'abadde alabise mu katambi ako. So byogeza munnange ate abantu obwama ebifaananyi ebyo. Wamma ggwe njagala ompe endowooza yo. Ki ky'olowooza ku ebyo ebifaananyi bya Shiba kalungi? Ebisigadde munnange ate mbikulekedde mu comment section. So nga nkwongeddeyoko omuyimbi Pallaso kw'ossa n'abaana b'abagenzi Nnaalongo Magic West, abaana be munnange ate abalongo. Pallaso bambi ayongedde okubalaga munnange ate omukwano. Olunaku olwaleero atambuddeko n'abaana bano n'abatwalako ko munnange ate mu bifo eby'enjawulo. Kw'ossa
ne mu geemu nga boogezaako okulaba babadde mu geemu mu kifo kya geemu bannange kirabika bulungi. The Spain versus United States, the female motorbike race. 1, 2, 3. Go! Go! Nga boogezaako munnanga ate okulaba akatambi ako kabadde kakutte munnanga ate akati era nga Palaso naye ayogeza munnanga ate abantu obwama mwana mwenzi munnanga ate Palaso obutasiba munnanga ate update yonna making sure nti nno osubscribinga ebisigadde tujja kubeera nga tukuwa update gwe kasita obeera nga osubscribinze.